BOCAT TV Nera Nkwaniriza nya Temples ku BOCAT TV Vocals Live is usual nze SULA Temples okwiranga nikutusako tuleta Rising Stars fete tuleta ba upcoming tuleta ba Rising Stars because anytime from now abafuko muyimbi owakabi ekyokubiri nitugamba subscribinga watana ku subscribinga liking sharing ewaka waffe ekisembayo go na promoter aliyeyo eno platform ko ino okusinzira olabe mwana kigoteka mu sente zo mulekerawo okulinda ebituuse ibi mulindo oyinza eri amazo kuba enyimba zenga meka ngo ojobukira ngo ze manager wagondi nze promoter wagondi tandikira waneno jangu BOCAT TV nonya abaana tuba kutereyo bonna abakabi nosobola okwera mpozi ngate olunda ko goyagala nofuna go managinga nofuna goteka mu sente nofuna gotegeka endongo okitegeera akati goyagala okwera mpozi ngate bakolera ku YouTube channel yo kujikuzimbira okujimanagingira okujitambuza obulungi views n'ebirala byonna kubira Kruger Henry Kruger bera ngo omukubira ku noti 7 noti 8 18 noti 9 3 ngambe noti 7 8 18 noti 9 3 asobola okwira mpozi nga atakolera ku kintu kyonna abakyala naddala emikolo mbaga abusiki pate n'okulabika obulungi ate mpozi skin yokwiranga erabika bulungi nnyo eri omwami we eri omwagalwa eri banno wekwate Mina Beauty World bajja kubeera mpozi nga bakuyambako okubeera nga bakola ka skiniko makeup bamukolako bulungi nyereka kusiwukira ku mukolo gukola lumu mukolo gwe mpozi ng'osuubirayo kukola omukolo omulala ng'ojja kwanjula ono yanjula n'omulala naye obanga ogenda kukola embaga emu oba omukolo gw'okwanjula gumu beera nga wekwata Mina Beauty World babeere nga bakuyambako ku noti 7 noti 85 18 24 ngambi noti 7 noti 85 18 24 onako olwaleero tuline musajja mukulu netona bira musajja mukulu okyaliye era nkuze okyali ogamba otya jende muganda wange ogamba otya sebo abalabi ba BOCAT TV babuzeeko bagala kumanya muyimbi kigwe balina yonna ko olwaleero yes balabi baffe abalungi aba BOCAT TV nsanyuse nnyo okubeera nga ndi wamu naawe olunaku nammwe olunaku lwaleero yenze Artlex owa Artlex Music nga ndi muyimbi eyakatambulako ebbanga ettono awo Rising Star of course Rising Star nsanyuse nnyo bawuliza n'okubalaba Artlex akola mulimu ki batali mu ndongo Artlex ndi musajja graphic designer nsiiga bipande nkola graphics yenna owa computer n'ow'omukono so okuba ekifaananyi ky'okukisenge mwami SULA nga bw'oli awo nsobola okusiiga ku kisenge wano bulungi nnyo n'olabikira ddala gwe wennyini so oba oyina emmotoka ng'oyagala gibrandinga oba katugeze oyina studio nga wonna like branding ne graphics waka yenna mukola byokola ebyo byenkola ekitegeeza abayimbi bakwekwate basobola okuneekwata abalina companies mu mwekwate oyagala kukolera ki billboard bulungi oyagala kusigira kisenge kyo oyaba kisibeke ekifaananyi oyagala bakolera bati emmotoka yo bagibrandinge omuyimbi wuno waali kubanga kati kyetulabyeko nti bw'oba tolina mulimu mulala gw'okola endongo erinza okukalubirira oyinza okuzitoowerera n'owesanga nga byonna obivuddemu yesebo ng'oggyeko ekyokubeera nti osiga ebifaananyi n'okuyimba mulimu ky'omulala gw'okola basically emirimu gyange gyegyo nze eri musajja wa graphics ndi designer era bw'ogenda eyo ebweru mu nsi etali ya ndongo bampita designer yesebo omanyi ffe wano tutandika na ndongo nga bwogambye omulimu gwo gwa ndongo ffe tutandika na ndongo kakati kayimba ki ke tuba tusookerako tuyinza okusookerera kayimba ka Namakula kubanga ke kamu ku buyimba nange kempulira nempulira nga olutiko lummera kayimba kakasooka nasooka n'akayimba bakayita Mungu kyusaamu naye sikawa nnyo budde olw'okuba nti kayinza okuba nga kayinza okukakanya embeera naye ye Namakula bw'oba okawulidde naawe oyinza okukkiriza n'ogamba olaika wayimba dda so ensonga lwaki kali nsooka nenkalekayo tugenda kubeera nga tufuna akayimba ka Namakula surprisingly ali ku kamera ye Namakula kansubire nti nze tansalemu n'akwata muyimbi yekka mu kifaananyi tulire Mariam Namakula ku kamera bagizagera kwera mpozi nga bagizagera kube ndongo tutidagana kupozinga nga lwaki tupozinga Namakula mukwano gwange jangwe no kubuse
tobawuliriza nga bakala kukubika bakubonyebonye ebisoto tobawuliriza ngabo bawe spesi bewale kuba manyi bakambwe ebyo byebesesasesa bakala kutawukanya bamale batwanike olwombu nno talemwa nali nkubye okupanga nga nkutadde n'embutaala nali nkubye okupanga nga nkutadde n'embutaala nenjala nembakadde tewampuliriza laba wasalawo okugenda bwendowooza obwana bwange obwo bwe watwalewo omubanda bwendowooza obwana bwange obwo bwe watwalewo omubanda Binyumya sibuksa pretty ne Damascus I miss you mikwano hey pretty don't you worry I'll come soon I'll come and meet you I said Aki don't you worry I'll come soon I'll come and meet you Namakula mukwano gwange jangwe no kubuse hey tobawuliriza nga bakala kukubika bakubonyebonye ebisoto tobawuliriza ngabo bawe spesi bewale kuba manyi bakambwe ebyo byebesesasesa bakala kutawukanya bamale batwanike olwombu nno twalemwa ensonga z'amaka ky'ekintu kyemmanyi nti bibuzabuza teri abimanyi byatusobera tulabye bangi nnya babivuddemu nga basansa abagoba sange eyo betemye embali Namakula abasumba abalungi abaali tulaze bwe tweyisa bujwali netteri mukkana n'embato n'abaali badokita ab'amadiguli era baalemu amabitona sakisi ezibasuuza akatimanya nti by'olina okukola bye bino emikwano gipimenga obasembeza tobesiga abakuusa bo balumya eddiini mu makago omukwano gw'abalofu b'ogukuume obenga mwesigwa ne Katonda bw'atugamba nti tubenga beesigwa tetumenya amateeka ge waliwo n'abamu abajega bemmanya bateekuza bwasobya nonenyaddukira wa Miki naye Namakula bino biki bye wankola lwewasuula visa mu ngatto za SULA era Namakula lino ekkula lye bakuwa olikola otya ku lunaku lwa kkiya Namakula bino biki bye weekola Namakula bino biki bye weekola Live wale wetuli ku BOCAT TV bine bagize kujita kwa alinyo omuyimbi Artlex kakati gwe promoter aliyeyo damozu ngemu tebali ibana teliyo bayimbi abana je balinga balina good work ngoina kubafunira ku channel eno yennyini wano wennyini wetuli onaku olwaleero okitegedde kakati gwe deyo we mamaze Artlex yes sebo wava ku kyoyimbe Namakula mchala yaliwo naanoba oba nina obusungu ku Namakula nenga siye Namakula just erinnya alboli eyo bwali nga gwe Namakula nga gwe Namakula tonyigira just erinnya twateekawo teeke naye nga life experience waliwo ebintu yes waliwo ebintu bye tuyitamu ate ko wali tonnasukka myaka 18 awo 2 nali njiwezezza 18 era secondary love ey'omunda ddala simanyi baje bayita deep love yes so nenzijambera ne Namakula wange oyo etubeera ffenna nenkola bye nali ndowooza nti omusajja by'olina okukola naye embeera z'abamaama baffe zino muganda wange ekizibu tewambuuza nze mmanyi bye baagala 100% nga bo baagala 20 that is what I did so neneesanga Namakula byankoze tebyanyuma era akayimba ako nkaagala nnyo ensonga lwaki nsinawo nsobola genda nesikakoonako otandika ddi okuyimba natandika okuyimba nga
Museveni amaze okutugamba nti muggaleewo okola. So okola first song yo? Yes. Wagikolera mu lockdown? Nagikola mu lockdown. Ozuula ddi nti oli muyimbi? Nga ndi waka. Mu lockdown yawo. Naye nga emabegako nga nkyasoma nabeerangako mu music nembeera awo nga mpandiikira bakyali bange mpola mpola. Naye kati mu lockdown wano ninamu ebivuga bye mmanyi okukubamu nga keyboard. Kati mu lockdown nkwata keyboard yange yali yakaddiwa nenjijjayo eyo wansi w'ekitanda nenjifuwako enfufu mpola mpola netandika okukwatakwatamu. Kati obusungu bwajja nnyo nga ndi awo ndi ewaka ndowooza Namakula kwe kunyewandika akayimba ka Namakula. So mala okuwandika akayimba ako ngenda mu studio. Bwe nakola akayimba ako ndokulaba nga kayinza okukola. Ne mala okakola ne kanyumira mikwano gyange n'abeewaka bennyini be nali mbeera nabo. Nenkizula nti ddala nsobola okuyimba era nenkola ne video yaako. N'okola ne video yaako? Yes, sebo. Buli muyimbi abeerako n'omuyimbi gwe Yegomba. Oli mu lockdown yawo. Nebbanga liri baddewo n'abayimbi abakuwoomera bogamba nti mutuufu omuziki gwa gundi guntambulira. Amazima ga Katonda mugulu. Simanyi oba munaakiraba mutya naye omusajja David Lutala ayimba bulungi. So kaakati nze buli muyimbi nina kye mwegombako. David Lutalo bw'aba ayimba mpulira nga music aweddeyo. So nga ate nina omuyimbi gwe njagala ennyo lwakuba ennaku zino simanyi oba akyayimba oba yabivaamu simanyi. Mvubuka ali awo yafuuka ensonga mu ggwanga muno omuyita Bobi Wine. Bobi Wine yali akyayimba. Oyo akayimba ka akasembi akapya bakayita musajja mukulu ogendo olina okugenda. Kale nno Bobi Wine ye mwagala bwagazi ng'omuntu. So buli muyimbi nina kye mwegombako. Nayagalanga nnyo radio naye olw'okuba taliiwo abo benjogeddeko ndowooza naawe osobola okumanya bayimbi b'ensingo. So wabaagalanga naye nga oli mu practicing just kivuga nga tonnagamba nti koyimbe? Yes, sebo. So bwe nafuna obudde obutaalina nnyo byakukoleramu nensalawo nennyimbamu mu kusaagirirawo ngenda okulaba nga music ddala mwali. So nenkola oluyimba olwo lwasooka. Lockdown yakuyamba teyakuyamba? Yannyambira ddala. Kubanga mbya ddala nasobola okwezuula nti ne kino nkisobola. Era ndabira ddala nga ngenda kikola. Yes. So n'olw'ensonga eyo nensalawo music ne bwe mba nnyimba era nange mpulira nga ndi mu kintu kyennyini kyenjagala. Naye nga n'omulimu gwange omulimu okyagukola? Ngukola sobola gutta kubanga gwe ensimbi ne zitambuza omulimu guno. Of course. Ino omukyala? Yes, sebo nina omukyala. Kati awulira atya ng'oyimba Namakula nga teyisiga oyimba? Ekyamazima si buli luyimba ntitugenda kuteeka mu mannya g'abantu be tubeera nabo. Kubeera wenzijidde. Tawulira mu ebbuba ayagane ayimba atya ex wange. Ayimba ex atya ayimba atya mujja wange. Ekituufu kiri nti buli muntu waddemba okulooza ky'aba ayagadde naye olwo luyimba ne biri ebyamaka ate nabyo birina kubeera waka. So sisuubira nti kiyinza omukosa ennyo. Kiki ekikusanyusa mu bulamu? Music. Music yakusanyusa? Togenda ko wabweru apart from kuyimba? Era nze simanyi na kumanya kubanga ebigambo by'okusanyuka sibimanyi nnyo. Nze era bwe mba ngenze nga bampisa abantu nti jangu tuyimbemu wano. Olumala okuyimba bwe pa ne weziba ssaawa 2 nga nzirayo ewaka. Kati ye baby bw'aba ayagala okudigida? Baby? Munaye nno omukisa mukyala wange tayagala nnyo byakudigida. Wabula once in a while tusobola okusalawo ne mugamba manyi tutambulemu. Ne tutambulamu ne tugenda gye tulaze naye era saawa kasita ziggwako ezaffe ez'abatali badigize era nga tudde ewaka. Yes, sebo. Siri nnyo omusajja musanyuse nnyo. Oyina ebbuba? Kireka lyasooka kunze ne liryoka lisaasaana eggwanga. Oli musajja musiraamu? Yes, sebo. Sheeka abadde abuulira wano eno n'agamba nti omukyala bw'aba ayina essimu ye gwe omwami ekkakatibwako okugikebera kubeebera buli mukyala wo vyu gy'olina ku mbuuli ya seeka eyo? Uganda weetuuse n'abantu ffenna abagirimu ng'okyayagala mukyala wo ng'okyayagala okufuna essanyu mu makaago nze mbadde nteesa essimu y'omuntu osaana n'ogireka olw'ensonga emirundi gyonna gye nkebedde essimu ku message ekudula mutima emirundi gyonna gye nkebedde essimu
toyinza kugivaamu ne bwabanga temuli nnyo nsonga enyizo olwokuba gwe ogenda already obwongo bulowooza nti ngenda kufunamu ebikyankalanya definitely weyongera kuscrollinga gweyongera kuscrollinga so nze nandirowoozeza nti ekyokukebera essimu y'omukyala oba omukyala okebera essimu y'omwami wallahi twandikyenenyeza kubanga si kirungi kivuddeko obutabanguko bungi nnyo mu maka era oyinza okuba nga ne Namakula olugero lwatandikira ku ssimu okuba nti kati sikyamulina essimu ye erimu password mweri lwaki olw'ensonga nti bingi byensobola okuba nga nkola naye nga si buli muntu gwempangala naye nti asaanidde abirabe yesebo wali ofunyeeko ekikukyankalanya ne omwagalwawo ne mulwana yesebo ngaki njagala nnyo omukyalo okuba nga mpuliriza bwe tuba nga tutegeeragana ewaka njagala nnyo bwe nkugamba nti omanyi bebi kino tokikola era n'otakikola nange nsobola okumuwuliriza senga aba alina kyayagala so kati senga tuba tufunye obutakkanya ku nsonga ne tutayita mu kuteesa ndi musajja akyankalana ennyo era sandyagadde kuddamu kukyankalana muntu waliwo abakyala abagamba nti nze omwami wange batankubyeko batanjagala nkiwulira waliwo abamu nga kibakolera Katonda bwe yali atonda abantu buli muntu yamutonda mu mbeera eyiye eriyo abakyala nga oba tomukubyeko banga temuyina nnyo kusikangana mugwaye tamanya nti waliwo okwagala kati ate waliwo abakyala nga ye muntu mukakkamu nga yagamba omusajja kasita agamba bwati mba nina kukiwuliriza era kizibu nnyo okumusanga nga alinda musika omugwa alyoka akutegeere oli musajja ayimba ennyimba za laavu yesebo laavu ogirina oba oyimbako nnyimbe laavu yasookera ku nze n'eryoka esaasaanira abantu abalala njagala nnyo oyagala nnyo bw'oyagala bwe mba njagala njagalira ddala tukyali ku Vocals live wano ku BOCAT TV SULA SSENYONGA omuyimbi Artlex tulina Bags ali kujita okubeera mpozi ng'ayisaamu ebirungo bulungi nnyo Artlex yesebo abayimbi basanze ebizibu bingi mu muziki kiki ekyasinza okuchallenginga ekisookera ddala njogere ku nze oba njogere ku bayimbi abalala gwe oli lubaale music kyensinza okumusangamu nga si kyangu ye promotion music si mwangu wa kupromotinga oluusi ne woba nga oyina sente ali so expensive naye oluusi ne woba nga oyina sente music tosobola mukola okujjako ng'olina emikwano egisobola okuyambako like you can give someone money nakuba oluyimba nga sente weziri sente weziggwawo n'aluvaako ng'olina okukomawo ne sente era omuwe sente akubira oluyimba lwo so nga ate gwe okumanya nti Artlex gy'oli oli muyimbi mulungi abantu balina kuwuliriza music wo which means nti olina kuba na mikwano kakati ate nze engeri gye mbadde ng'obulamu bwange si bwa ndongo emabegako sirina mikwano gy'abayimbi bannange n'abaproducers n'abapromoters so kati challenge eri awo mu promotion yawo naye kyemanyi nti Katonda gwe tusinza ye yakuwa ekkubo era asobola okukola ekkubo ne weeritali oba oliawo music ajja kutambula mpola mpola Artlex yesebo mukulu akasookedde basumula ndongo performance eko siwo yesebo abakyala beetega oluwa kasita okwata microphone bwoti obanga ayamba anaabye olweza obanga Katonda gwayiyeeko omukisa gw'okwagalwa abakyala bonna ne bakuyiikira to be honest ekyo mbadde sinakifuna tonakifuna okakasa wallahi sinakifuna ge mazima njogera amazima mbadde sinaba kukifuna katukirindirire mu maaso afe tuyinza okuba amawulire oba otambula ne poliisi just ndi musajja ali principled omukazi taliiko ekyo nti oli principled ye kasita omuyimbira obulungi ava ku stage bannanga atalasobole kuyimba akanambako nga bakasaba enkyala anti yenza omuwagizi wo mbadde sinaba kufuna tonakifuna mbadde sinakifuna oluva ku stage oba odduka nze mba nakudduka mbiro yensonga yange nze nagambye olumala okuyimba awo nga nvaawo yesebo okay kayimba kike tuzaako akalala
Akayimba bakaita all the time. All the time. Yes. Ladies and gentlemen, kafuna Akayimba all the time from Artlex. Tuli ku Vocals live wano ku BOCAT TV. Bagzali ku guitar, Mariam wali ku camera. Atempo zo mibi Artlex nze SULA SSENYONGA kwera mpozi ngate kwa wanya yonna. Kale we go. All right. Njagala kubeera nawe most all that time. Tusanyuke nawe happy all that time. Ngabinda byenyumya nawe kabos all that time. Nabankazana lwa kubeera gwe. Njagala kubeera nawe most all that time. Tusanyuke nawe. Ngabinda byenyumya nawe kabos all that time. Nabankazana lwa kubeera gwe. Laba ndogota n'omukwano gunnuma. Laba manya mbigita n'amapenzi gansta. Oli jadi nomponya babyama tamuka ano babureka b'emitima ngamba tyokufa. Please find some time ozale ko magezi tunyumyemu gwemanya bwe nkumisinga nnyo obulamu mbeera ng'omusibe mukaddeya. You're the one I've been searching for life, my sweet darling, the queen of my heart. Njagala kubeera naawe nga lwenfunye nzirya naawe laba lwebisaze raba naawe. Manya nkazana lwa kubeera gwe. Njagala kubeera naawe most all that time. Tusanyuke naawe happy all that time. Ngabinda byenyumya naawe kabos all that time. Laba nkazana lwa kubeera gwe. Waliwo lwenkulinda n'omutwe ne gumboba mu mutima n'endowooza obonkyaye. Nze n'amatata gampedde zino enjegere z'omukwano zonsibisanga nnywevu. Ninga omuddu bebi sumulula omukwano gwo. Njagala kubeera naawe nga lwefunye nzirya naawe laba lwebisaze raba naawe. Manya nkazana lwa kubeera gwe. Njagala kubeera naawe most all that time. Tusanyuke naawe happy all that time. Nga byonna byenyumya naawe kabos all that time. Laba nkazana lwa kubeera gwe. Wow, very beautiful song from Artlex. Bakaisa all the time. Bakaita all the time. All the time. Akayimba ako njagala koza bachali bange Abibu nsere konchimanyi ko oli wano BOCAT TV watching live and clear. Amos Mukisa ko oli nnyo, Shaolini Bakungu, Imenansi ko oli nnyo, Shamina Nampina, Harima Nakato, aniawo omulala o specials nkolaba ko nnyo Derek Omongole mwena mwela kuda mpozi ngati mutugobera bulunyo wano ku BOCAT TV Vocals live onakunga luno lwalero. Mwana uno abakyala ngambi abakyala temunnamwetega bulungi nnyo. Temunnamwetega kiki mutalaba. Ije mutalaba abantu mmwe naye bannawe okujjako okutujooga obujozi. Anyway, all right. Omuziki ogambye gutekebwamu sente nyingi. Sente zeetagisaamu mu music. Naye ate era business ya graphics togisuule. Nepimira. Nepimira mpimamu wendabanga kati oluyimba ngolwa all the time. Nakola oluyimba lwa Namakula nendukolera video ku mbeere yange empolampola. Nenkola n'oluyimba baluyita mission luwoma nnyo. Siruyimbye mu lwansonga nti eddoboozi si ddungi ate nga nkimanyi nti lwetaagisa lwa noti za waggulu nsonga lwaki kisobodde luyimba. Kati nenkola ne all the time mission ne Namakula zirina videos. So all the time badde sinakola video. Ane yakola audio wa nyimba zombi. Enyimba zombi oluyimba lwa Namakula mukwano gwange ali bamuyita Henry Pro akolera awo Makindye ye yalukola. Then nenkola mission Moscan yalukola ku tactic. Then nenkola all the time lwa brand beats. Then nayo n'oluyimba olulala lwendi mukola. So ntambuza ebintu byange mpola sevuga speed. Lwendi mukola nalwo ndukolera wa brand beats olw'ensonga. It is simply because nti amaloboozi sige malungi ennyo naye oluyimba lwa all the time luwooma nnyo. Oyina social media handles zo? Yeah, of course nina social media platforms nga YouTube kwendi Artlex Music. Then ne ku Facebook ninako page era Artlex Music. Ne Instagram still Artlex Music. Ani ayo managing? Mbadde sinamufuna.
Lwaki? Nze mbyekwasaganyiza. Obudde obujjawo budda mu bantu. Baotekayo video ffe ne tukomentinga. Ndowooza era kyova olaba tebinaba kudduka speed eyo, so wabaayo asobola okunyambako. Omuntu alina obudde okusharinga mbadde sinaba mu bantu ebintu bwe bityo. Mbadde sinaba kumufuna. Naye nga nandimwetaaze bwaba gyali. Kyemanye nti music wa Artlex si ye music ali awo mbu mubi. So omuntu yenna ng'olaba oli willing, we can do things together. Osobola okujja ne tugatta kati obwongo. Kitegeeza tolina na manager? Sina na manager still. Saba manager? Manager aliwa. Musemu kamera. Abakulu abalungi abali eyo yenze Artlex owa Artlex music buli kimu abadde akyalinze. Nze mbadde neeyiza, nze era nze neetera mu ssente, era nze nsalawo nti kati eroka ngende ewa SULA oba ngende ewa gundi. So bwabaayo omuntu yenna nga andabyemu omulamwa emwaniriza ajje tusobole okuba nga tutambuza ensonga. Ku Vocals Live abakyala boyagala okumanaging omwami jangu ku issue ya kumanaginga. Si bya kumanaginga ebyawaka kubanga yo alina omuntu we. Anyway nga tumaliriza. Esebo okiteeba. Amanyinze ntera okusabira abantu naye alusi ne tukirita nyoma tabangufu. YouTube yo gambe limanya gachi Artlex music. Abalayi ya BOCAT TV mwenna ndabala Vocals Live tubasaba bambi mugendeko ku channel ya mwami ono mugivisitinge ko mu subscribing. Yes. Nzira nnyo okubasaba ndi tuli emitwalo kati wazezo omutwalo gumu mu 1325 naye at least olukumi lugende lu subscribing ku channel ye naye asobola okubeera nga amanyi gamuddamu. Yes. Okujjako ng'olina akatalekeka. Mpozi kyenyinza okusaba abalabi ba BOCAT TV nze nga Artlex first of all kansooka ebbeebaza whoever that has been there nga alaba era nga atuwuliriza mbeebaza okuwayo akadde ako naye nnyongera okubasaba banaye mutuwagire ekitumalamu nnyo oluusi amaanyi okubeera ng'olina ebintu by'okola ng'olowooza nti birungi gwe ng'omuntu naye ate obuwagizi ne buba butono. Simanyi oba gubeera mukisa oba kibeera kiso. Onatandika n'obwo butono bugenda bugejja bukka. Alright, kati mbadde nsaba buli ali eyo banaye basaba buwagizi kyenyinza okubasaba kyokka. Tweyanze tubadde ne Artlex ate mpozi ye muyimbi Rising Star wano ku Vocals Live bagizali kujitanga bulijjo ne bagamba ayagala okukola vocal training oli eddoboozi yagala litago okukwatamu bagize waali. Oli eyo yagala kukwatamu mu kivuga kibi nnyo omuyimbi okubeera ng'oyimba naye nga tolina kivuga ky'okubako wadde n'okukwata wadde engoma empuunyi n'ogiwunya bw'oti kibi nnyo. Mariam ali ku kamera ate mpozi kina kuna mpozi gansukkawo wano eno sisinkana ate olunaku olulala eno ye channel yokka kw'osobola okufunira ebyakabi. Mubeere bulungi mweraba. BOCAT TV neera.